sayininga okulwanirira eggwanga lino tuyina bye tubadde tumisinga. Ndaba Patrick Mujuka bagenda kujja. Flavia Namulindwa ajja. Lona Mayinja mukwano gwange. Ronald Mayinja ajja. Hidamani ajja. Kugambye boyogere katatene ntyamu ngalo ule saswa sendo kujukula Hidamani. Eno kuveka ogeno mutikinga. Ate natuka munda. Namufone sende. Namulinda paka kubanga abo basini ya basita. Bajja kiro. Gabucha. Kati nze oba nsasulira walukaga n'engula tebo. Titi mukwano gwange najja kalenda. Nojja. Nenzija. Nowaibiri. Embaye bi. Kati kitegeeza. Kino kitegeeza kimbi ofuzi. Kitegeeza tuyina kye nagamba. Abadde bagoberezi. Ngera mu kujja. Bayimba ne bayita ku bantu. Nga temuna bakwogera. Badde mbalaba nyeyo. Kandi nabo beekwatidde. Nagamba. Kino kitegeeza kimbi ofuzi. Olibeera omukulembeze n'ofuuka omulaalo. Endiga ne zikulembera. Ebyo bye bijja. So n'olwekyo agenda okusumagira eddakiika emu. Nkubuulira. Awedde. Ate kati nti yasigala. Kati yasigala. Bobi Wine mukuba kyabugazi. Lukyamusi yasigala. Katolo bome mutwala. Ebuyikwe idisi babire kipya. Bolipoze obuza nti kumanya okuliko emmere gatema muli. Ndawula. Bo papa okuva mbiza nnyo mukakasya batuku. Na papa. Era abantu bali kulete wa Gilbert Bukenya nobeera mu ekitengo. Na papa. Oba omuyimbi. Ndawulo wa wotu. Kati njagala ombuulire ennyimba kati kankugereze nzo owa Bobi Wine. Ennyimba zonna ze tubadde ojjukira ku Sebaggala nali London. Yagiteekanga luyimba ki? Yateekawo oluyimba nga lwali lwa Bobi Wine. Ne tugende wa gundi aseya. Ebugazi. Bannange baana bangundi bagundi. Naye nze wendi Mukama yampa. Sebaggala lwe yakozesa mu kampeyini. Ez'obwa meeya. Nisebuli omuddu awulira. Maya n'ekyambalizo. Tokinyooma. Enjawulo yokka tugenda basengeka. Omuntu yenna nasumagira nga omuyimbi amwesimbyeko. Tuyina abantu babajja okulonda kubanga ffeffe nnyini mawe yakyogeddeko. Twabadde ne workshop e Munyonyo nga bagamba ssente mu byobufuzi. Omuntu agamba gw'okoze eki? Kiki kyogenda okulaga abantu? So n'olwekyo saagala tubanyoome kubanga tubadde nabo. Kamiliyoni wano yabadde ayimba ekisanja. Waliwo yayita mu kibuga n'ekisanja. Wali nga bakagira ekisanja. Yabadde ayimba tubonga naawe. Kamiliyoni. Kati gw'olina omwawula ono watubonga naffe waffe oba weeno. Kyekyokka. Naye nga tujja munyooma nti abantu tebasobola mulonda. Kubanga basasula ogenda omulaba. Mukwano gwange mukyala Amelia kyambadde gwempa ekitiibwa. Kampeyini ze yazikolera Hildamani. Hildamani yeyimbanga. Yeyimbanga. Ani abadde tabaleeta? Amelia kyambadde Hildamani yeyimbanga. Ati si kipya nkugambye nti Ssenkubuge yavaayokko. Naye Simbawe yasookera ddala kuba pulezidenti n'akiyiteekawo. Kakati si kipya. Kati enjawulo yokka oyina ennyimba z'obadde oyimba nga zikwata ku muntu wa bulijjo oba gwoze kugenda kubba Museveni. Wakati waliwo n'abaagala ebitaano ebikola kampeyini n'agozesako 15. Ne wabaawo abantu ab'ensonga nga bwe mbadde nkugamba Bobi Wine okuva lwe yayimba oluyimba nga mukwano gwange tagambwako. Tugambire kwani? Jennifer. Message ennyimba ze zonna zazayimba nga ziri touched ku muntu owabulijjo. Mwa press conference. Kakati ffe omanyi strategy zaawukana. America esooka neekuba waggulu nekka. Ffe kakati tulina omugole. Ne waba taba misinde ng'abadde ku mirimu egy'ebweru era asigala awulikika. Wali misinde. Bayimba ki? Twagala kuseetwa sibijjuka bulungi naye. Emisinde gyabadde wano. Ne tugenda endejje. Kikiri kyenkugambye omuvubuka ayagalibwa. Mulabe ne Kajjansawo. Omuvubuka. Omusajja waliwo akola okwagalibwa. Sikute boda. Ate kati kyekugambye. Siyokwegamba gw'ogamba. Ndi ku Bobi. Gwoliko. Nze kankubulire. Bayita babiri tulemedde okuyitawo. Kajjansi tulemedde okuyitawo. Naawuba. Oyo abantu ba love. Si yakaka. Nze nkugambye oli omusajja akola ebintu bingi omuwala n'agamba nti bannange. Omusajja angulidde ka vitizi.
Sajja angulidde gundi. Yamba na ATM card. Yamba na ATM gundi. Sene zijja mu DFCU. Kanchite. Ngenze n'omusajja. Ne waliwo oli agamba nti nze mulya nnyama. Bane banchi mulya nnyama. Mpeti gwe oyogera naye. Musajja simutegeera yabaki. Laavu nejja. Eyo nno laavu. Yali Arua. Nga tetunagenda n'Arua atandikira Bugiri. Wango ojja kujjukira Besigye atambula. Kizzo bagana ku ballot paper kwali. Yuli Kaguta Museveni atambula. Bobi Wine atambula. Ngezaako okulaba nga nzijukira abayimbi. Bezi Museveni alina abayimbi bangi. Adema muyimbira. Paraso, Edian Wizo, Geoffrey Lutaya, Jose Chameleon, Ragadi, Kasini Kusasira, Juliana, Sofina Ntongo, Nantume, Ebekulu abesobola okujjukira. Kizza Besigye abadde ne Tubonga naawe, abadde ne Walukaga, abadde bamuyimbira. Rule of Law Ejase Kwago yabadde ne Sebbali nga yamuyimbira. Walukaga nga muyimbira. Eno Musanyazi nga muyimbira. Mulenyama nawe obadde n'ababo mezi gundi nzibeera kwa Balibali nga ntudde ebbali bannengera kampeni zambula ago badde olina Kitooke Titi Mukwano Gunnyo Sitabwana Tolo ye Bobi Wine abayimbi bonna bamuyimbira mwekantana kugendayo nalaba ne Lutalo nga naye amuyimbira kati abayimbi bategedde kwa nkwogera ku muntu mwayogera nga manifesto abayimbi bamanyi nti bayimbanga ne basikira abantu kati bakitegedde nabo bakisobola okyekolera kati bonna baziba hidamani bayimbanga banamba nekutegeeza tewagala ku manifesto okitegedde maya nzikiriziganya naawe kakati ffe mu UID bwe twakimanya ne ttiimu yonna gy'ogambye eyo eya People Power DP Block buli Lwakuna batukulemberwa Kenneth Pokakande twataddewo emisomo abantu bamanye akadaala ekibadde tekiriiwo ng'omuntu ajja kulaala omuyimbi n'akuba n'ajja n'ababuuzaako bana essaawa 12 ziweddeyo kandi etakkirizibwa kwogera kuli okwogera kwaffe okw'abansambu Yusufu Zambu bayogeranga abasajja bagula awooli Lukwago ayogera Kazindaalo n'atuuyana najjayo akatambaala kino bibadde bifudde ng'abantu bo bakyusiza politics era Masanyaze bwayimba kati ffe mu UID bw'obadde ogamba nti twagala buli Lwakuna genda ku kitebe kya DP tufuna abasomesa ab'enjawulo nga nange mwendi okutendeka Medi omuntu agende Kazindaalo ayogere ensonga ayimirire mu lumbe naye kati owulira abavubuka People Power our power Bobi Wine oye ng'avaayo baleeta omuyimbi ng'azinamu awo ag'ekinayijeeri ngakirira kati kyovola abantu bano olina n'abantu b'owadde omukisa myaka 2 toyinza muwa ssaawa emu yekka ateeka okubaako bamuwanga kivumbi kubanga tebatendekebwa wotamuteekako bakasiba nti ye kennyini tasobola kakati ffe mu UID ako k'obadde ogamba zino press conference kiguumaaza tuli mu fumbiro okutendeka abavubuka okuva mu university okuva mu baki ab'emitendera tugende okujja Kazindaalo era abayimbi tubaagala kubanga nze kankubuulire Bobi Wine oyo omulabo ojjukira ku Asiya gwe Medi obadde naffe Asiya by election twagenda ne Bobi Wine Erugazi si wajjo era abadde yajja nga nyinza okukozesa ekigambo eky'Oluganda nga yeekulubeesiza ku bannabyabufuzi tabadde wala ate ab'ensonga abalwanirira omuntu wa bulijjo wabadde kyenvudde nkugamba nti n'abajja naye obusiraamu bukkiriza okutola Asadu w'ogitoola oba tokyali mbali oba n'ogenda okwekyusa kubanga tetujja kusibirayo bantu bweru naye tujja kulondoola gwe tojja kujja n'okubakubamu bintu bibiri timumpe ekifo ati mwekwasa Katolubwama abadde mu Kampala Central nga muntu wa DP era wano wenkubiriza abantu mugende mulabe emizannyo bannange ku Bati Balo oba bakayimbira abo baani girimu okuyiga kunene abantu baffe tulaba gino emizannyo gy'ekinayijeeri ebimu tubibuuka naye gino emizannyo egyaffe egy'olulimi kubanga egyo gye gitendekako obe munnabyabufuzi naye kakati bano bagenze okujja Medi nga gwoleeta omuntu nti kati Medi wabejjanga ku muzeeyi nsambu oli gino n'oyimirira nga wali kati njagala ondeeteyo abavubuka abayinza okwogeranga mukaaku ng'omuwadde essaawa anti ebyo byaggwawo kati kati kituzeeyo buli kintu kikyulako embeera yakyo obola baffe mu People Power leediyo baggalanga bagenda okuwumula bakyaggalawo bamozesenkanje era kati okiraba nti ne mukulu b'ensi gyambenyeka
bw'atatambula na lukwago oba kasiba nte aba bwogu ne mwennyina zinguliri abavubuka tebasobola era bakubawo nnyimba oba tebataddeemu CD. So kati n'olwekyo twagala tuzzeewo ffe kino twakirabye naye nze siyinza kugamba nti omuyimbi tasobola nze si kye ŋŋambye anti kati waliwo abagamba nze nkugamba endaba y'ebintu nze nga ndaba birala nabigamba dda kyemudde nkugamba nti bano abadde bayimba ne baleeta abantu bategedde tebabaleetera abantu nabo kabeekwatiremu naye nkugamba ekyo gwokyogera twali ne Bobi Wine yangamba ekigambo nti baava kuno ne bagenda e Kenya abantu 3 ne bajja ne batandika okuyimba ebintu ne bayita kubeeri wamala ennyumba bazizingi abayimbi nabo bwe bategedde nti be bamu abakola akalulu Medi bw'obanga gwontwalako bulijjo ate nga nze oŋŋamba nti ntwala akate nze nkuvuga kati lwaki segulira motoka yange nze nawerekera kakati gwe ayatujja mu kyalo kati atuzzaayo abayimbi bakitegedde ate nkulaze nti bano lwakuba nti ku luno bazze bangi ate bakiwulira mu nsi nti Liberia kyakola munnabyamizannyo jejeweya Katulu Wamba ali wano Nairobi nawo olaba ono gona wangu kakati ono agamba kati abantu kye balina okugamba nti ono asobola obwalodi mmeera nga ali walinga yali waggulu abamulya nnyama abasajja yenjewulo yokka naye nze nkugambidde wano mba abantu bagenda tuyita mu nkwawa ate nkugambye Medi tusobola okugula emmeeza miliyoni 3 gwotero tugamba mulya nnyama waali wewona atuse waali nenninda omuyimbi paka saawa 5 naye oguze emmeeza nengula ne CD miliyoni 2 kakati ate abantu omutiikinga obwere butikizi genda ku mamotoka g'abantu genda wonde ennyimba zaabwe zezirimu genda eggulu genda wa kakati okumutiikinga it is easy kangende neerondere Bobi Wine wange tumuyita na jjajja luli Museveni nga n'abantu bagamba baana mwe mwagala kutuleetera bizibu ne Museveni kati eno generation temanyi na lutalo lweruweero tebimanyi n'okujjukira bajjukira ki tebagala kulaba bintu biri mu nsi ndala kwebeereramu ndangamuntu webereremu kwendekeramu byebaagala kati naye luli abantu baali bakyabagamba olutalo lweruweero basemwogerere baana bange bamulya nnyama bakakande mwagala tuleetera ki omusajja baalya maliba abantu mumanyi ki omusajja gye yatujja eno generation tebimanyi muwala wange yaŋŋambye avudde nabituusa naŋŋamba ebyeruweero bye biki ddadi yamanyi mazaalibwa ga kabaka lyebbino lyalaba mu kibuga kyawulira nankuuka kakati bw'omunyumiza ebyeruweero generation tebimanyi kyekyatulemesa naye nga luli Medi abantu twagenda eruweero Medi gwe wenyini watugamba nti eyo ewaffe tewayingirikika twayogera ku lumbwe n'omugenzi mujuzi mukama amusaasire ng'abantu bagamba emmotoka twagirira mu kkubo nga batugoba twagenda mu kalulu ka Bulenda twaliwo obulenzi nze natandikiriza nenkubamu ku Pulezidenti Museveni endulu nevuga nduga naye nga twagendayo batugamba eno teboogera ku ki Lord Mayor yava na Makka n'atusangayo kubanga bano abantu aboogera wano mu Chicago bakya Bulenda wanu nga bagamba ate onagamba oliko oyo omukyala tubadde naye mu komiti kimala zino gundi za mwezi obugandaani gundi ezo yali ogu yasooka n'atuwa ekimotoka yali Makka twayogera naye nanga emotoka Mayor gitwale abasigadde bonna baatya netuyingira ntugendako entebe wakawuma LFDC neddeeno mulya ennyama n'enzira eno kakati ebyo byotugamba nti lwaki temwatwala omusajja Medi yali ng'abantu bamulabanga daalingi nga Museveni lwanaayogera Medi kati bano boolaba bagamba nti bamusanze mwami Museveni naye akwata ku gundi eno ku open roof ng'ayuuga si yoolyo wammwe 45 botafire sibe bali totambula mayiro 5 wojja ekigere muno wakiza nomala okiteeka ebbali kati ono bano we bamusangidde kati we twagala kyova olaba twagamba tukole comeback abaana tuli bagamba mukola DP block egenda kukola ki eyo yo omulimu ogwayo gweguli ki Medi nakukunnyonnyola ebimu ebigaana okukuuma akalulu beba candidate Medi buli wooteeka candidate ebukoma nsimbi oba omaze okufuna agenda okukuuma akalulu
nti buli sayininga okulwanirira eggwanga lino tuyina bye tubadde tumisinga. Ndaba Patrick Mujuka bagenda kujja. Flavia Namulindwa ajja. Ronald Mayinja mukwano gwange. Ronald Mayinja ajja. Hidamani ajja. Kugambye bweyogere katatene ntyamu ndolawulya sasula sente okujukula Hidamani enda kuveeko ogeno ate natuuka munda namufuwane sente namulinda paka kubanga abo basiniya bajja kiro nga bukya kati nze oba nsasulira walukagga nengula tebo titi mukwano gwange najja kalenda nenizija nowaibiri nembaye ebbiri kati kino kitegeeza ki mbyobufuzi kitegeeza nti tuyina kyenagamba abadde bagoberezi ng'era mu kujja bayimba ne bayita ku bantu nga temunaba kwogera mbadde mbalaba nyeeyo kandi nabo beekwatira nagamba kino kitegeeza buli wolibeera omukulembeze n'ofuuka omulaalo endiga ne zikulembera ebyo bye bijja so n'olwekyo agenda okusumagira eddakiika emu nkubuulira awedde ate kati nti yasigala tiyasigala Bobi Wine yamukuba kyabugazi lukyamusi yasigala katoluboma yamutwala ebuyikwe idisi babiri ekipya obuuza nti kumanya okulika emmere gatemamuli ndawula nowapapa okuva mu mizannyo akasya matuku era abantu bali kuleeta ewa Gilbert Bukenya nobeeramu ekitende oba omuyimbi ndawulo wowoto kati njagala ombuulire ennyimba kati kankugereze nze owa Bobi Wine ennyimba zonna ze tubadde ojjukira ku Sebaggala nali London yayiteekanga luyimba ki yateekawo oluyimba nga lwali lwa Bobi Wine ne tugenda ewa gundi aseya ebugazi bannange baana bange ne bagundi naye nze wendi mukama yampa Sebaggala lwe yakozesa mu kampeyini ez'obwa mmeeya nisebuli omuddu awulira maya nekyambalizo tokinyooma enjawulo yokka tugenda basengeka omuntu yenna nasumagira nga omuyimbi amwesimbyeko tuyina abantu babajja okulonda kubanga ffeffe nnyini mawo yakyogeddeko twabadde ne workshop emunyonyo nga bagamba sente mu byobufuzi omuntu agamba gwe okoze eki kiki kyogenda okulaga abantu so n'olwekyo saagala tubanyoome kubanga tubadde nabo Kamiliyoni wano yabadde ayimba ekisanja waliwo yayita mu kibuga n'ekisanja wali nga bakagira ekisanja yabadde ayimba tubonga naawe kati gwe olina omwawula ono watubonga naffe waffe oba weeno kyekyokka naye nga tujja munyooma nti abantu tebasobola mulonda kubanga basasula ogenda omulaba mukwano gwange mukyala Amelia kyambadde gwempa ekitiibwa kampeyini ze yazikolera Hildamani yeyayimbanga ani abadde tabaleeta Amelia kyambadde Hildamani yayimba ati si kipya nkugambye nti Senkubuge yavaayokko naye Simbawe yasookera ddala kuba pulezidenti n'akiyiteekawo kati si kipya kati enjawulo yokka oyina ennyimba z'obadde oyimba nga zikwata ku muntu wa bulijjo oba gwoze kugenda kubba Museveni wakati waliwo n'abaagala ebitaano ebikola kampeyini nakozesako 15 ne wabaawo abantu ab'ensonga nga bwe mbadde nkugamba Bobi Wine okuba lwe yayimba oluyimba nga mukwano gwange tagambwako tugambire kwani Jennifer ennyimba ze zonna zazayimba nga ziri touched ku muntu mwa press conference kakati ffe omanyi strategy zaawukana America esooka neekuba waggulu nekka ffe kakati tulina omugole ne waba taba misinde ng'abadde ku mirimu egy'ebweru era asigala awulikika wali misinde bayimba ki sibijjukira bulungi naye emisinde gyabadde wano ne tugenda endejje kikiri kyenkugambye omuvubuka ayagalibwa mulabye ne Kajjansawo omuvubuka omusajja waliwo akola okwagalibwa sikute boda ate kati kyekugambye kwekwegamba gwogamba agundi ku Bobi gwoliko nze kankubuulire bayita babiri tulemeddwa okuyitawo Kajjansi tulemeddwa okuyitawo naawuuba oyo abantu ba love si yakaka nze nkugambye oli omusajja akola ebintu bingi omuwala n'agamba nti bannange omusajja angulidde kavitizi
sajangulidde gundi yamba ne ATM card gundi sene zijja mu DFCU kankite ngenze n'omusajja ne waliwo oli agamba nti nze mulya nnyama bane banki mulya nnyama medi kuyogera naye nsajja simutegeera yamaaki laavu nejja eyo nno laavu yaliva Arua nga tetunagenda n'Arua atandikira Bugiri kubanga ojja kujjukira njaga kujja Besigye atambula Kizza Obagana ku ballot paper kwali Yoweri Kaguta Museveni atambula Bobi Wine atambula ngezaako okulaba nga nzijukira abayimbi President Museveni alina abayimbi bangi adema muyimbira Paraso Edian Wizo Geoffrey Lutaya Jose Chameleone Ragadi Kasini Kusasira Juliana Sofina Ntongo Nantume Bebekulu abisobodde okujjukira Kizza Besigye abadde ne Tubonga naawe abadde ne Walukaga abadde bamuyimbira Lord of Law ejasekwago yabadde ne Sebbali nga yamuyimbira Walukaga nga muyimbira eno Musanyazi nga muyimbira Mulenyama naawe obadde n'ababo mezi gundi nzibeera kwa Balibali nga ntudde ebbali banningira kampeni zambula ago obadde olina Kitooke Titi mukwano gwo nnyo Kitabwana Tolo ye Bobi Wine abayimbi bonna bamuyimbira mwenkatana kugendayo nalaba ne Lutalo nga naye amuyimbira kati abayimbi bategedde kwa mukwogera kwa temwayogera nga manifesto abayimbi bamanyi nti bayimbanga ne basikira abantu kati bakitegedde nabo bakisobola okyekolera kati bonna baziba hidamani bayimbanga banamba ne kutegeeza tewagala ku manifesto bakitegedde maya nzikiriziganya naawe kakati ffe mu UID bwe twakimanya ne ttiimu yonna gy'ogambye eyo eya People Power DP Block buli Lwakuna nga tukulemberwa Kenneth Poka Kande twataddewo emisomo abantu bamanye akadaala ekibadde tekiriiwo ng'omuntu ajja kulaala omuyimbi n'akuba n'ajja n'ababuuzaako bana essaawa 12 ziweddeyo kandi etakkizibwa kwogera kuli okwogera kwaffe okw'abansambu Yusufu Sambu bayogeranga abasajja bagula awooli Lukwago ayogera Kazindaalo n'atuuyana najjayo akatambaala kino bibadde bifudde ng'abantu bo bakyusizza politics kati ffe mu UID bwebadde ogamba nti twagala buli Lwakuna genda ku kitebe kya DP tufuna abasomesa ab'enjawulo nga nange mwendi okutendeka Medi omuntu agende Kazindaalo ayogere ensonga ayimirire mu lumbe naye kati owulira abavubuka People Power our power Bobi Wine woye ng'avaayo baleeta omuyimbi ng'azinamu awo ag'Ekinigeria gakkirira kati kyova olaba abantu bano olina n'abantu b'owadde omukisa myaka 2 toyinza muwa ssaawa emu yekka ateeka okubaako bamuwanga kivumbi kubanga tebaatendekebwa bw'otamuteekako bakasiba nti ye kennyini tasobola kakati ffe mu UID ako k'obadde ogamba zino press conference kiguumaaza tuli mu fumbiro okutendeka abavubuka okuva mu university okuva mu baki ab'emitendera tugende okujja Kazindaalo era abayimbi tubaagala kubanga ze kankubuulire Bobi Wine oyo omulabo ojjukira ku Asiya gwe Medi obadde naffe Asiya by election twagenda ne Bobi Wine Erugazi si wajjo era abadde yajja nga nyinza okukozesa ekigambo eky'Oluganda nga yeekulubeesiza ku bannabyabufuzi tabadde wala ate ab'ensonga abalwanirira omuntu wa bulijjo wabadde kyenvudde nkugamba nti n'abajja naye obusiraamu bukkiriza okutoola asadu bw'ogitoola oba tokyali mbali oba n'ogenda okwejusa kubanga tetujja kusibirayo bantu bweru naye tujja kulondoola gwe tojja kujja n'okubaakubamu bintu bibiri nti mumpe ekifo Katolubwama abadde mu Kampala Central nga muntu wa DP era wano wenkubiriza abantu mugende mulabe emizannyo bannange ku Bati Balo oba bakayimbira abo baani girimu okuyiga kunene abantu baffe tulaba gino emizannyo gy'Ekinigeria ebimu tubibuuka naye gino emizannyo egyaffe egy'olulimi kubanga egyo gye gitendekako obe munnabyabufuzi naye kakati bano bagenze okujja Medi nga gwoleeta omuntu nti kati Medi wabejjanga ku muzeeyi nsambu oli gino n'oyimirira nga wali kati njagala ondeeteyo abavubuka abayinza okwogeranga mukaaku ng'omuwadde essaawa anti ebyo byaggwawo kati kati kituzeeyo buli kintu kikyulako embeera yakyo oba baffe mu People Power leediyo baggalangawo bagenda okuwummula bakyaggalawo era kati okiraba nti ne mukulu b'ensi gyambenyeka
bw'atatambula na lukwago oba kasiba nte ababwogu ne mwenyina z'ingulire abavubuka tebasobola era bakubawo nnyimba oba tebataddeemu CD. So kati n'olwekyo twagala tuzzeewo ffe kino twakirabye naye nze siyinza kugamba nti omuyimbi tasobola. Nze si kye ŋŋamba. Anti waliwo abagamba. Nze nkugamba. Endaba y'ebintu nze nga ndaba birala. Nabigamba dda Medi. Kyevudde nkugamba nti bano abadde bayimba ne baleeta abantu bategedde tebabaleetera abantu nabo kabeekwatiremu naye nkugamba ekyo gw'okyogera ku ki. Ne Bobi Wine yangamba ekigambo nti baava kuno ne bagenda e Kenya abantu 3 ne bajja ne batandika okuyimba ebintu ne bayita kubeeri wamala ennyumba bazizimbye. Abayimbi nabo bwe bategedde nti be bamu abakola akalulu. Medi bw'obanga gw'ontwalako bulijjo ate nga nze oŋŋamba nti ntwala akate nze nkuvuga kati lwakisegulira mmotoka yange nze naawerekera kakati gwe ayatujja mu kyalo kati atuzzaayo. Abayimbi bakitegedde ate nkulaze nti bano lwakuba nti ku luno bazze bangi ate bakiwulira mu nsi nti Liberia kyakola mu nabyamizannyo. Jeje weya. Katulu wamba ali wano. Nairobi nawo laba ono gona wangu. Kakati onagamba kati abantu kibalina okugamba nti ono asobola obwa road meya nga ali walinga yali waggulu abamulya nnyama abasajja yenjawulo yokka naye nze nkugambidde wano mba abantu bagenda tuyita mu nkwawa. Ate nkugambye Medi tusobola okugula emmeeza milioni 3 gwotero tugamba mulya nnyama waali. Mewe natuuse waali. Ne nninda omuyimbi paka ssaawa 5. Naye oguze emmeeza. Nengula ne CD milioni 2. Kakati ate abantu omutiikinga. Obwere butikinzi. Genda ku mamotoka g'abantu. Genda wonde ennyimba zaabwe ze zirimu. Genda eggulu genda wa. Kakati okumutiikinga it is easy. Kangende neerondere Bobi Wine wange. Tumuyita na jjajja luli Museveni nga n'abantu bagamba baana mwe mwagala kutuleetera bizibu. Ne Museveni kati eno generation temanyi na lutalo lweruweero. Tebimanyi. N'okujjukira bajjukira ki? Baagala kulaba bintu biri mu nsi ndala. Kwebeereramu. Ndangamuntu weebereremu. Kwendekeramu. Bye baagala. Kati naye luli abantu baali bakyabagamba olutalo lweruweero basemwogerere. Baana bange bamulya nnyama bakakande. Mwagala tuleetera ki? Omusajja baalya maliba bannange. Abantu mumanyi ki omusajja gye tujja. Eno generation tebimanyi. Muwala wange yangambye avudde nabisuusa nangamba ebyeruweero bye biki ddadi. Yamanyi mazaalibwa ga Kabaka ly'ebbino lyalaba mu kibuga. Kyawulira. Nankuuka. Kakati bw'omunyumiza ebyeruweero generation tebimanyi. Kyatulemesa naye nga luli Medi abantu twagenda eruweero Medi gwe wennyini watugamba nti ewaffe tewayingirikika. Twayogera ku lumbe n'omugenzi mujuzi Mukama amusaasire ng'abantu bagamba emmotoka twagirira mu kkubo nga batugoba. Twagenda mu kalulu ka Bulenda twaliwo obulenzi nze natandikiriza ne nkubamu ku Pulezidenti Museveni endulu nevuga naye nga twagendayo batugamba eno teboogera ku ki. Lord Mayor yava na Makka n'atusangayo kubanga bano abantu aboogera wano mu Chicago bakya Bulenda wanu. Bagamba ate onagamba oliko oyo omukyala tubadde naye mu komiti kimala zino gundi za mwezi obuganda ni gundi ezo yali ogu yasooka n'atuwa ekimotoka yali Makka twayogera naye nanga emmotoka Meya gitwale abasigadde bonna baatya netuyingira ntugenda Entebbe wakawuma LFDC neddeeno mulya nnyama n'enzira eno. Kakati ebyo byotugamba nti lwaki temwatwala omusajja Medi yali ng'abantu bamulabanga daalingi nga Museveni lwanaayogera Medi. Kati bano boolaba bagamba nti bamusanze mwami Museveni naye akwata ku gundi eno ku open roof ng'ayuuga si olyo wammwe 45. Botafiire sibe bali totambula mayiro 5. Wojja ekigere muno wakiza nomala okiteeka ebbali. Kati ono bano we bamusangidde kati we twagala kyova olaba twagamba tukole comeback. Abaana tuli bagamba mukola DP block egenda kukola ki eyo yo omulimu ogwayo guli ki Medi nakukunnyonnyola ebimu ebigaana okukuuma akalulu biba candidate. Medi buli wooteeka candidate ebukoma nsimbi oba omaze okufuna agenda okukuuma akalulu
nti buli woli waliwo yaliwo kati omukisa guno tugukozese nga Bobi Wine atukulembedde ffenna tubeere emabega naye tetukuba naffe wabula tukoze tutya okutuuka ku oyo atweyungeko kubanga ebigambo bino byongerayo abaki abantu so nolwekyo mikwano gyange nebaza omukisa ogutuweebwa naye siyinza kuva wano nga salaamu ya kyanjo sigibayawadde sayininga okulwanirira eggwanga lino tuyina bye tubadde tumiisinga ndaba Patrick Mujuka bagenda kujja Flavia Namulindwa ajja Ronald Mayinja mukwano gwange Ronald Mayinja ajja Hidamani ajja kugambye bweyogere katatene ntyamu ndola ule sasula sente okujukula Hidamani eno kuveeko ogeno ate natuuka munda namufuwane sente namulinda paka kubanga abo basiniya bajja kiro nga bukya kati nze oba nsasulira walukagga nengula tebo titi mukwano gwange najja kalenda nenizija nowaibiri nembaye ebbiri kati kitegeeza kitegeeza nti tuyina kyenagamba abadde bagoberezi ng'era mu kujja bayimba ne bayita ku bantu nga temunaba kwogera mbadde mbalaba nyeeyo kandi nabo beekwatidde nagamba kino kitegeeza buli wolibeera omukulembeze n'ofuuka omulaalo endiga ne zikulembera ebyo byebijja so n'olwekyo agenda okusumagira eddakiika emu nkubuulira awedde ate kati nti yasigala tiyasigala Bobi Wine yamukuba kyabugazi lukyamusi yasigala katoluba mwemutwala ebuyikwe idisi babire kipya obuuza nti kumanya okuliko emmere gatemamuli ndawula papa okuva mu mizannyo akasya batuku era abantu bali kuleetera wa Gilbert Bukenya nobeeramu ekitengo oba omuyimbi ndawulo wobuto kati njagala ombuulire ennyimba kati kankugereze nzo owa Bobi Wine ennyimba zonna ze tubadde ojjukira ku Sebaggala nali London yayiteekanga luyimba ki yateekawo oluyimba nga lwali lwa Bobi Wine ne tugenda ewa gundi aseya ebugazi bannange baana bange ne bagundi naye nze wendi mukama yampa Sebaggala lwe yakozesa mu kampeyini ez'obwa meeya nisibuli omuddu awulire maya n'ekyambalizo tokinyooma enjawulo yokka tugenda basengeka omuntu yenna nasumagira nga omuyimbi amwesimbyeko tuyina abantu babajja okulonda kubanga ffeffe nnyini mawe yakyogeddeko twabadde ne workshop emunyonyo nga bagamba sente mu byobufuzi omuntu agamba gwe okoze eki kiki kyogenda okulaga abantu so n'olwekyo saagala tubanyoome kubanga tubadde nabo Kamiliyoni wano yabadde ayimba ekisanja waliwo yayita mu kibuga n'ekisanja wali nga bakagira ekisanja yabadde ayimba tubonga naawe kati gwe olina omwawula ono watubonga naffe waffe oba weeno kyekyokka naye nga tujja munyooma nti abantu tebasobola mumulonda kubanga basasula ogenda omulaba mukwano gwange mukyala Amelia kyambadde gwempa ekitiibwa kampeyini ze yazikolera Hildamani yeyayimbanga ani abadde tabaleeta Amelia kyambadde Hildamani yayimba ati si kipya nkugambye nti Senkubuga yavaayokko neyesimbawo yasookera ddala kuba pulezidenti n'akiyiteekawo kakati si kipya kati enjawulo yokka oyina ennyimba z'obadde oyimba nga zikwata ku muntu wa bulijjo oba oggoze kugenda kubba Museveni kuba kati waliwo n'abaagala ebitaano ebikola kampeyini nakozesako 15 ne wabaawo abantu ab'ensonga nga bwe mbadde nkugamba Bobi Wine okuva lwe yayimba oluyimba nga mukwano gwange tagambwako tugambire kwani Jennifer ennyimba ze zonna zazayimba nga ziri touched ku muntu owa press conference kakati ffe omanyi strategy zaawukana America esooka neekuba waggulu nekka ffe kakati tulina omugole ne waba taba misinde ng'abadde ku mirimu egy'ebweru era asigala awulikika wali misinde bayimba ki emisinde gyabadde wano ne tugenda endejje kikiri kyenkugambye omuvubuka ayagalibwa omuvubuka omusajja waliwo akola okwagalibwa sikute boda ate kati kyenkugambye sekwegamba gwogamba
Angudi ku Bobby. Goliko. Nze kankubulire. Bayita babiri tulimidde okuyitawo. Kajja tulimidde okuyitawo. Naawuba. Oyo abantu ba love. Si yakaka. Nze ngambye oli omusajja akola ebintu bingi omuwala n'agamba nti bannange. Musajja angulidde ka vitizi, musajja angulidde gundi. Yampa n'ATM card. Yampa n'ATM gundi. Sente zijja mu DFCU. Kankite. Ngenze n'omusajja. Ne waliwo oli agamba nti nze mulya nnyama. Bane banki mulya nnyama. Peti kuyogera naye. Musajja simutegeera yamaaki. Laavu nejja. Eyo nno laavu. Yaliva Arua. Nga tetunagenda n'Arua atandikira Bugiri. Kubanga ojja kujjukira Besigye atambula. Kizzo bagana ku ballot paper kwali. Yuli Kaguta Museveni atambula. Bobi Wine atambula. Ngezaako okulaba nga nzijukira abayimbi. Bezi Museveni alina abayimbi bangi. Adema muyimbira. Paraso, Edian Wizo, Geoffrey Lutaya, Jose Chameleone, Ragadi, Catherine Kusasira, Juliana, Sofina Ntongo, Nantume. Ebekulu abesobola okujjukira. Kizza Besigye abadde ne Tubonga naawe, abadde ne Walukaga, abadde omuyimbira. Rule of Law Elias Lukwago yabadde ne Ssebaali nga yamuyimbira. Walukaga nga muyimbira. Eno Musanyazi nga muyimbira. Mulyenyama nabo badde n'ababo amazzi gundi nzibeera kwa Balibali nga ntudde ebbali banningira kampeni zitambula ago badde olina Kitooke Titi Mukwano Gunnyo Sitabwana Tol ye Bobi Wine abayimbi bonna bamuyimbira mwenkatana kugendayo nalaba ne Lutalo nga naye amuyimbira kati abayimbi bategedde kwa mukwogera kwa mutemwayogera nga manifesto abayimbi bamanyi nti bayimbanga ne basikira abantu kati bakitegedde nabo bakisobola okyekolera kati bonna bazibahidamani bayimbanga banamba nekutegeeza tewagala ku manifesto okitegedde naye nzikiriziganya naawe kakati ffe mu UID bwe twakimanya ne ttiimu yonna gy'ogambye eyo eya People Power DP Block buli lwakuna nga tukulemberwa Kenneth Pokakande twataddewo emisomo abantu bamanye akadaala ekibadde tekiriwo ng'omuntu ajja kulaala omuyimbi n'akuba n'ajja n'ababuuzaako bana essaawa 12 ziweddeyo kandi etakirizibwa kwogera kuli okwogera kwaffe okw'abansambu Yusufu Sambu bayogeranga abasajja bagula awooli Lukwago ayogera Kazindaalo n'atuuyana najjayo akatambaala kino bibadde bifudde ng'abantu bo bakyusiza politics era Masanyaze bwayimba kati ffe mu UID bwebadde ogamba nti twagala buli lwakuna genda ku kitebe kya DP tufuna abasomesa ab'enjawulo nga nange mwendi okutendeka Medi omuntu agende Kazindaalo ayogere ensonga ayimirire mu lumbe naye kati owulira abavubuka People Power our power Bobi Wine oye ng'avaayo baleeta omuyimbi ng'azinamu awo ag'ekinigeria gakkirira kati kyova olaba abantu bano olina n'abantu b'owadde omukisa myaka 2 toyinza muwa ssaawa emu yekka ateeka okubaako bamuwanga kivumbi kubanga tebatendekebwa wotamuteekako bakasiba nti ye kennyini tasobola kakati ffe mu UID ako kobadde ogamba zino press conference kiguumaaza tuli mu fumbiro okutendeka abavubuka okuva mu university okuva mu baki ab'emitendera tugende okujja Kazindaalo era abayimbi tubaagala kubanga ze kankubuulire Bobi Wine oyo omulabo ojjukira ku Asiya gwe Medi obadde naffe Asiya by election twagenda ne Bobi Wine Erugazi si wajjo era abadde yajja nga nyinza okukozesa ekigambo eky'Oluganda nga yeekulubeesiza ku bannabyabufuzi tabadde wala ate ab'ensonga abalwanirira omuntu wa bulijjo waabadde kyenvudde nkugamba nti n'abajja naye obusiraamu bukkiriza okutoola Asadu bw'ogitoola oba tokyali mbali oba n'ogenda okwekyusa kubanga tetujja kusibirayo bantu bweru naye tujja kulondoola gwe tojja kujja n'okubakubamu bintu bibiri simumpe ekifo kati mwekwasa Katoluwaama abadde mu Kampala Central nga muntu wa DP era wano wenkubiriza abantu mugende mulabe emizannyo bannange ku Bativalo baba kayimbira abo baani girimu okuyiga kunene abantu baffe tulaba gino emizannyo gy'ekinigeria ebimu tubibuuka naye gino emizannyo egyaffe egy'olulimi kubanga egyo gye gitendekako obe munnabyabufuzi naye kakati bano bagenze okujja Medi nga bw'oleeta omuntu nti kati Medi
wabejjanga ku muzeeyi nsambu oli gino n'oyimirira nga wali kati njagala ondeeteyo abavubuka abayinza okwogeranga mukaaku ng'omuwadde essaawa anti ebyo byaggwawo kati kati kituzeeyo buli kintu kikyulako embeera yakyo obola baffe mu people power leediyo baggalangawo bagenda okuwumula bakyaggalawo bamotosinkanji era kati okiraba nti ne mukulu b'ensi gyambenyeka bw'atatambula na lukwago oba kasiba nte ababwogu ne mwenyina zeyingulire abavubuka tebasobola era bakubawo nnyimba oba tebataddeemu siddi so kati n'olwekyo twagala tuzzeewo ffe kino twakirabye naye nze siyinza kugamba nti omuyimbi tasobola nze si kyeŋŋambye anti kati waliwo abagamba nze nkugamba endaba y'ebintu nze nga ndaba birala nabigamba dda kyemudde nkugamba nti bano abadde bayimba ne baleeta abantu bategedde tebabaleetera abantu nabo kabeekwatiremu naye nkugamba ekyo gwokyogera twali ne Bobi Wine yangamba ekigambo nti baava kuno ne bagenda e Kenya abantu 3 ne bajja ne batandika okuyimba ebintu ne bayita kubeeri wamala ennyumba bazizimbye abayimbi nabo bwe bategedde nti be bamu abakola akalulu Medi bw'obanga gwontwalako bulijjo ate nga nze oŋŋamba nti ntwala akate nze nkuvuga kati wakisegulira motoka yange nze nawerekera kakati gwe ayatujja mu kyalo kati atuzzaayo abayimbi bakitegedde ate nkulaze nti bano lwakuba nti ku luno bazze bangi ate bakiwulira mu nsi nti Liberia kyakola mu nabyamizannyo jejeweya Katuli Wamba ali wano Nairobi nawolaba ono gona wangu kakati ono agamba kati abantu kye balina okugamba nti ono asobola obwa road meya nga ali walinga yali waggulu abamulya nnyama abasajja yenjewulo yokka naye nze nkugambidde wano mba abantu bagenda tuyita mu nkwawa ate nkugambye Medi tusobola okugula emmeeza miliyoni 3 gwotera otugamba mulya nnyama waali mewena atuse waali nenninda omuyimbi paka saawa 5 naye oguze emmeeza nengula ne CD milioni 2 kakati ate abantu omutiikinga obwere butiikinzi genda ku mamotoka g'abantu genda wonde ennyimba zaabwe zezirimu genda eggulu genda wa kakati okumutiikinga it is easy kangende neerondere Bobi Wine wange tumuyita na jjajja luli Museveni nga n'abantu bagamba baana mwe mwagala kutuleetera bizibu ne Museveni kati eno generation temanyi na lutalo lweruweero tebimanyi n'okujjukira bajjukira ki twagala kulaba bintu biri mu nsi ndala kwebeereramu ndangamuntu webereremu kwendekeramu bye baagala kati naye luli abantu baali bakyabagamba olutalo lweruweero basemwogerere baana bange bamulya nnyama bakakande mwagala tuleetera ki omusajja baalya maliba abantu mumanyi ki omusajja gye yatujja eno generation tebimanyi muwala wange yaŋŋambye avudde nabisuusa naŋŋamba ebyeruweero bye bikidadi yamanyi mazaalibwa ga kabaka ly'ebbino lyalaba mu kibuga kyawulira nankuuka kakati bw'omunyumiza ebyeruweero generation tebimanyi kyekyatulemesa naye nga luli Medi abantu twagenda eruweero Medi gwe wenyini watugamba nti eyo ewaffe tewayingirikika twayogera ku lumbe n'omugenzi mujuzi mukama amusaasire ng'abantu bagamba emmotoka twagirira mu kkubo nga batugoba twagenda mu kalulu ka Bulenda twaliwo obulenzi nze natandikiriza nenkubamu ku Pulezidenti Museveni endulu nevuga naye nga twagendayo batugamba eno teboogera ku ki Lord Mayor yava na Makka n'atusangayo kubanga bano abantu aboogera wano mu struggle bakya Bulenda wanu abagamba ate onagamba oliko oyo omukyala tubadde naye mu komiti kimala zino gundi za mwezi obugandaani gundi ezo yali ogu yasooka n'atuwa ekimotoka yali Makka twayogera naye nanga emotoka Mayor gitwale abasigadde bonna baatya netuyingira ntugendako entebe wakawuma NFDC neddeeno mulya nnyama n'enzire kakati ebyo byotugamba nti lwaki temwatwala omusajja Medi yali ng'abantu bamulabanga dalingi nga Museveni lwanaayogera Medi kati bano boolaba bagamba nti bamusanze mwami Museveni naye akwata ku gundi eno ku open roof ng'ayuuga si oli owammwe 45 botafire sibe bali totambula maila 5 wojja ekigere muno wakiza namalo kiteke ebbali kati ono bano we bamusangidde kati we twagala kyobola batwagamba tukole comeback
abaana tuli bagamba mukola DP block egenda kukola ki eyo yo omulimu ogwayo guli ki Medina kukunnyonnyola ebimu ebigaana okukuuma akalulu biba kandidate Medi buli wooteeka kandidate ebukoma nsimbi oba omaze okufuna agenda okukuuma akalulu nti buli wooli waliwo yaliwo kati omukisa guno tugukozese nga Bobi Wine atukulembedde ffenna tubeere emabega naye tetukuba naffe wabula tukoze tutya okutuuka ku oyo atweyungeko kubanga ebigambo bino byongerayo abaki abantu so n'olwekyo mikwano gyange neebaza omukisa ogutuweebwa naye siyinza kuva wano nga salaamu ya kyanjo sigibayawadde sayininga okulwanirira eggwanga lino tulina bye tubadde tumiisinga ndaba Patrick Mujuka bagenda kujja Flavia Namulindwa ajja Ronald Mayinja mukwano gwange Ronald Mayinja ajja Hidamani ajja kugambye bweyogere katateni ntyamu ndolawula esasula sente okujukula Hidamani eno kuveeko ogeno mutikinga ate natuuka munda namufuwana sente namulinda paka kubanga abo basiniya bajja kiro gabucha kati nze oba nsasulira walukagga nengula tebo kiti mukwano gwange najja kalenda nenizija nowaibiri nembaye ebiri kati kino kitegeeza kitegeeza nti tuyina kyenagamba abadde bagoberezi ngera mu kujja bayimba ne bayita ku bantu nga temunaba kwogera mbadde mbalaba nyeeri kandi nabo bekwatidde nagamba kino kitegeeza buli wolibeera omukulembeze n'ofuuka omulaalo endiga ne zikulembera ebyo byebijja so n'olwekyo agenda okusumagira eddakiika emu nkubuulira awedde ate kati nti yasigala Bobi Wine yamukuba kyabugazi lukyamusi yasigala katuluba omwemutwala ebuyikwe idisi babiri kipya obuuza nti kumanya okuliko emmere gatemamuli ndawula gowa papa okuva mu mizannyo akasya batuku era abantu bali kuleeta ewa Gilbert Bukenya nobeeramu ekitenge oba omuyimbi ndawulo wowoto kati njagala ombuulire enyimba kati kankugereze nze owa Bobi Wine enyimba zonna ze tubadde ojjukira ku Sebaggala nalilandali yayiteekanga luyimba ki yateekawo oluyimba nga lwali lwa Bobi Wine ne tugenda ewa gundi aseya erugazi bannange baana bange ne bagundi naye nze wendi mukama yampa Sebaggala lwe yakozesa mu kampeyini ez'obwa meeya nisibulire omuddu awulire maya nekyambalizo tokinyooma enjawulo yokka tugenda basengeka omuntu yenna nasumagira nga omuyimbi amwesimbyeko tuyina abantu babajja okulonda kubanga ffeffe nnyini mawo yakyogeddeko twabadde ne workshop emunyonyo nga bagamba sente mu byobufuzi omuntu agamba gwokoze eki kiki kyogenda okulaga abantu so n'olwekyo saagala tubanyoome kubanga tubadde nabo Kamiliyoni wano yabadde ayimba ekisanja waliwo yayita mu kibuga n'ekisanja wali nga bakagira ekisanja yabadde ayimba tubonga naawe kati goyina omwawula ono watubonga naffe waffe oba weeno kyekyokka naye nga tujja munyooma nti abantu tebasobola mulonda kubanga basasula ogenda omulaba mukwano gwange mukyala Amelia kyambadde gwempa ekitiibwa kampeyini ze yazikolera Hildamani yeyayimbanga ani abadde tabaleeta Amelia kyambadde Hildamani yayimba ate si kipya nkugambye nti Senkubuge yavaayokko naye Simbawe yasookera ddala kuba pulezidenti n'akiyiteekawo kakati si kipya kati enjawulo yokka oyina ennyimba z'obadde oyimba nga zikwata ku muntu wa bulijjo oba gwoze kugenda kubba Museveni kuba kati waliwo n'abaagala 5 ebikola kampeyini nakozesako 15 ne wabaawo abantu ab'ensonga nga bwe mbadde nkugamba Bobi Wine okuva lwe yayimba oluyimba nga mukwano gwange tagambwako tugambire kwani Jennifer message enyimba ze zonna zazayimba nga ziri touched ku muntu mwa press conference akati ffe omanyi strategy zaawukana America esooka leekuba waggulu nekka ffe kakati tulina omugole ne waba taba misinde ng'abadde ku mirimu egy'ebweru era asigala awulikika wali misinde bayimba ki emisinde gyabadde wano ne tugenda endejje
kikiri kyenkugambye omuvubuka ayagalibwa mulabe ne Kajjansawo omuvubuka omusajja waliwo akola okwagalibwa sikute boda ate kati kyenkugambye sokwegamba gwogamba ndi ku Bobi gwoliko nze kankubulire bayita babiri tulemeddwa okuyitawo Kajjansi tulemeddwa okuyitawo naawuuba oyo abantu ba love si yakaka nze nkugambye oli omusajja akola ebintu bingi omuwala n'agamba nti bannange omusajja angulidde kavitis omusajja angulidde gundi yampa ne ATM card gundi zijja mu DFCU kankite ngenze n'omusajja naye waliwo oli agamba nti nze mulya nnyama bane banki mulya nnyama ekigoyogera naye omusajja simutegeera yabaki laavu nejja eyo nno laavu yaliva Arua nga tetunagenda n'Arua atandikira Bugiri kubanga ojja kujjukira Besigye atambula kizo bagana ku ballot paper kwali Yoweri Kaguta Museveni atambula Bobi Wine atambula ngezaako okulaba nga nzijukira abayimbi Museveni alina abayimbi bangi adema muyimbira Paraso Edian Wizo Geoffrey Lutaya Jose Chameleon Ragadi Kasani Kusasira Juliana Sofina Ntongo Nantume Bebekulu abesobola okujjukira Kizza Besigye abadde ne Tubonga naawe abadde ne Walukaga abadde omuyimbira Rule of Law Yasekwago yabadde ne Sebbali nga yamuyimbira Walukaga ne nga muyimbira eno Musanyazi nga muyimbira Mulenyama naawe obadde n'ababo mezi gundi nzibeera kwa Balibali nga ntudde ebbali bannengera kampeni zitambula ago badde olina Kitooke Titi Mukwano Gunnyo Kitabwana Tolo ye Bobi Wine abayimbi bonna bamuyimbira mwenkatana kugendayo nalaba ne Lutalo nga naye amuyimbira kati abayimbi bategedde kwa mukwogerako mu temwayogera nga manifesto abayimbi bamanyi nti bayimbanga ne basikira abantu kati bakitegedde nabakisobola okyekolera kati bonna baziba hidamani bayimbanga banamba nekutegeeza tewagere ku manifesto okitegedde naye nzikiriziganya naawe kakati ffe mu UID bwe twakimanya ne ttiimu yonna gy'ogambye eyo eya People Power DP Block buli Lwakuna nga tukulemberwa Kenneth Pokakande twataddewo emisomo abantu bamanye akadaala ekibadde tekiriiwo ng'omuntu ajja kulaala omuyimbi n'akuba n'ajja n'ababuuzaako banaesaawa 12 ziweddeyo kandi etakkirizibwa kwogera kuli okwogera kwaffe okw'abansambu Yusufu Sam bayogeranga abasajja bagula awooli Lukwago ayogera Kazindaalo n'atuuyana najjayo akatambaala zino bibadde bifudde ng'abantu bo bakyusiza politics kati ffe mu UID bwobadde ogamba nti twagala buli Lwakuna genda ku kitebe kya DP tufuna abasomesa ab'enjawulo nga nange mwendi okutendeka Medi omuntu agende Kazindaalo ayogere ensonga ayimirire mu lumbe naye kati owulira abavubuka People Power our power Bobi Wine oye ng'avaayo baleeta omuyimbi ng'azinamu awaga ekinayijeeriya kati kyovaola abantu bano olina n'abantu b'owadde omukisa myaka 2 toyinza muwa ssaawa emu yekka ateekwa okubaako bamuwanga kivumbi kubanga tebatendekebwa wotamuteekako bakasiba nti ye kennyini tasobola kakati ffe mu UID ako koobadde ogamba zino press conference kiguumaaza tuli mufumbiro okutendeka abavubuka okuva mu university okuva mu baki ab'emitendera tugende okujja Kazindaalo era abayimbi tubaagala kubanga nze kankubuulire Bobi Wine oyo omulabo ojjukira ku Asiya gwe Medi obadde naffe Asiya by election twagenda ne Bobi Wine Erugazi si wajjo era abadde yajja nga nyinza okukozesa ekigambo eky'Oluganda nga yeekulubeesiza ku bannabyabufuzi tabadde wala ate ab'ensonga abalwanirira omuntu wa bulijjo waabadde kyenvudde nkugamba nti n'abajja naye obusiraamu bukkiriza okutoola Asadu bw'ogitoola oba tokyali mbali oba n'ogenda okwekyusa kubanga tetujja kusibirayo bantu bweru naye tujja kulondoola gwe tojja kujja n'okubaakubamu bintu bibiri simumpe ekifo Katoluwaama abadde mu Kampala Central nga muntu wa DP era wano wenkubiriza abantu mugende mulabe emizannyo bannange ku Baati Balo oba bakayimbira abo baani girimu okuyiga kunene
abantu baffe tulaba nyine emizannyo gy'ekinigeria ebimu tubibuuka naye gino emizannyo egyaffe egy'olulimi kubanga egyo gye gitendekako obe munnabyabufuzi naye kakati bano bagenze okujja Medi nga gwoleeta omuntu nti kati Medi wabejjanga ku muzeeyi nsambu oli gino n'oyimiriranga wali kati njagala ondeeteyo abavubuka abayinza okwogeranga mukaaku ng'omuwadde essaawa anti ebyaggwawo kati kakati kituzeeyo buli kintu kikyulako embeera yakyo obola baffe mu people power leediyo baggalangabo bagenda okuwumula bakyagalawo bamotesinkanje era kati okiraba nti ne mukulu b'ensi gyambenyeka bw'atatambula na lukwago oba kasiba nte ababwogu ne mwenyina z'inguliri abavubuka tebasobola era bakubawo nnyimba oba tebataddeemu CD so kati n'olwekyo twagala tuzzeewo ffe kino twakirabye naye nze siyinza kugamba nti omuyimbi tasobola nze si kyeŋŋambye anti kati waliwo abagamba nze nkugamba endaba y'ebintu nze nga ndaba birala nabigamba dda kyemudde nkugamba nti bano abadde bayimba ne baleeta abantu bategedde tebabaleetera abantu nabo kabeekwatiremu naye nkugamba ekyo gw'okyogerako ne Bobi Wine yangamba ekigambo nti baava kuno ne bagenda e Kenya abantu 3 ne bajja ne batandika okuyimba ebintu ne bayita kubeeri wamala ennyumba bazizimbye abayimbi nabo bwe bategedde nti be bamu abakola akalulu Medi bw'obanga gwontwalako bulijjo ate nga nze oŋŋamba nti ntwalako ate nze nkuvuga kati lwaki segulira motoka yange nze nawerekera kakati gwe ayatujja mu kyalo kati atuzzaayo abayimbi bakitegedde ate nkulaze nti bano lwakuba nti ku luno bazze bangi ate bakiwulira mu nsi nti Liberia kyakola mu nabyamizannyo jejeweya Katuluwamba ali wano Nairobi nawo olaba ono gona wangu kakati ono agamba kati abantu kye balina okugamba nti ono asobola obwaloodi mmeera ng'ali walinga yali waggulu abamulya nnyama abasajja yenjewulo yokka naye nze nkugambidde wano mba abantu bagenda tuyita mu nkwawa ate nkugambye Medi tusobola okugula emmeeza miliyoni 3 gwotera otugamba mulya nnyama waali mewona atuse waali ne nninda omuyimbi paka saawa 5 naye oguze emmeeza nengula ne CD miliyoni 2 kakati ate abantu omutiikinga obwere butikinzi genda ku mamotoka g'abantu genda wo n'ennyimba zaabwe zezirimu genda eggulu genda wa kakati okumutiikinga kangende neerondere Bobi Wine wange tumuyita na jjajja luli Museveni nga n'abantu bagamba baana mwe mwagala kutuleetera bizibu ne Museveni kati eno generation temanyi na lutalo lweruweero tebimanyi n'okujjukira bajjukira ki bo baagala kulaba bintu biri mu nsi ndala kwebeereramu ndangamuntu webereremu kwendekeramu bye baagala kati naye luli abantu baali bakyabagamba olutalo lweruweero basemwogerere baana bange bamulya nnyama bakakande mwagala tuleetera ki omusajja baalya maliba abantu mumanyi ki omusajja gye yatujja eno generation tebimanyi muwala wange yaŋŋambye avudde nabisuusa naŋŋamba ebyeruweero bye biki dadi yamanyi mazaalibwa ga kabaka ly'ebbino lyalaba mu kibuga kyawulira nankuuka kakati bw'omunyumiza ebyeruweero generation tebimanyi kyatulemesa naye nga luli Medi abantu twagenda eruweero Medi gwe wenyini watugamba nti eyo ewaffe tewayingirikika twayogera ku lumbwe n'omugenzi mujuzi mukama amusaasire ng'abantu bagamba emmotoka twagirira mu kkubo nga batugoba twagenda mu kalulu ka Bulenda twaliwo obulenzi nze natandikiriza nenkubamu ku Pulezidenti Museveni endulu nevuga naye nga twagendayo batugamba eno teboogera ku ki Lord Mayor yava na Makka n'atusangayo kubanga bano abantu aboogera wano mu struggle bakya Bulenda wanu abagamba ate onagamba oliko oyo omukyala tubadde naye mu komiti kimala zino gundi za mwezi obugandani gundi ezo yali ogu yasooka n'atuwa ekimotoka yali Makka twayogera naye nanga emotoka meya gitwale abasigadde bonna baatya netuyingira ntugendako entebe wakawuma NFDC neddeeno mulya ennyama n'enzire kakati ebyo byotugamba nti lwaki temwatwala omusajja Medi yali ng'abantu bamulabanga dalingi nga Museveni lwanayogera Medi kati bano boolaba bagamba nti bamusanze mwami Museveni naye akwata ku gundi eno ku open roof ng'ayuuga si yoolyo wammwe 45 5
botafire sibe bali totambula mayiro 5 wojja ekigere muno wakiza nomala okiteeka ebbali kati ono bano we bamusangidde kati gwe twagala kyova olaba twagamba tukole comeback abaana tuli bagamba mukola DP block egenda kukola kyeyoyo eyoyo omulimu ogwayo gweguli ki Medi nakukunnyonnyola ebimu ebigaana okukuuma akalulu beba kandidate Medi buli woteeka kandidate ebukoma nsimbi oba omaze okufuna agenda okukuuma akalulu nti buli wooli waliwo yaliwo kati omukisa guno tugukozese nga Bobi Wine atukulembedde ffenna tubeere emabega naye tetukuba naffe wabula tukoze tutya okutuuka ku oyo atweyungeko kubanga ebigambo bino byongerayo abaki abantu so nolwekyo mikwano gyange nebaza omukisa ogutuweebwa nesiyinza kuva wano nga salaamu ya kyanjo sigibayawadde sayininga okulwanirira eggwanga lino tuyina bye tubadde tumisinga ndaba Patrick Mujuka bagenda kujja Flavia Namulindwa ajja Mayinja mukwano gwange Ronald Mayinja ajja Hidamani ajja kugambye bweyogere katatene ntyamu ndolawule sasasino okujukula Hidamani okuveeko ogeno mutikinga ate natuuka munda n'amulinda paka kubanga abo basiniya bajja kiro nga bukya kati nze oba nsasulira walukagga nengula tebo Titi mukwano gwange najja kalenda nenizija nowaibiri nembaye ebbiri kati kitegeeza kitegeeza nti tuyina kyenagamba abadde bagoberezi ngera mu kujja bayimba ne bayita ku bantu nga temunaba kwogera mbadde mbalaba nyeeyo kandi nabo beekwatidde nagamba kino kitegeeza buli wolibeera omukulembeze n'ofuuka omulaalo endiga ne zikulembera ebyo byebijja so n'olwekyo agenda okusumagira eddakiika emu nkubuulira awedde ate kati nti yasigala Bobi Wine yamukuba kyabugazi lukyamusi yasigala katuluba omemutwala idisi babire kipya obuuza nti kumanya okuliko emmere gatema muli ndawula gopapa okuva mumizannyo akasya batuku era abantu bali kuleeta wagiri bati bukenya nobeeramu ekitenge oba omuyimbi ndawulo wowoto kati njagala ombuulire enyimba kati kankugereze nzo owa Bobi Wine enyimba zonna zetubadde ojjukira ku Sebaggala nali London yayiteekanga luyimba ki yateekawo oluyimba nga lwali lwa Bobi Wine ne tugenda ewa gundi aseya ebugazi bannange baana bange ne bagundi naye nze wendi mukama yampa Sebaggala lwe yakozesa mu kampeyini ez'obwa meeya nisibuli omuddu awulire maya nekyambalizo tokinyooma enjawulo yokka tugenda basengeka omuntu yena nasumagira nga omuyimbi amwesimbyeko tuyina abantu babajja okulonda kubanga ffeffe nnyini mawe yakyogeddeko twabadde ne workshop emunyonyo nga bagamba ssente mu byobufuzi omuntu agamba gwokoze eki kiki kyogenda okulaga abantu so n'olwekyo saagala tubanyoome kubanga tubadde nabo Kamiliyoni wano yabadde ayimba ekisanja waliwo yayita mu kibuga n'ekisanja wali nga bakagira ekisanja yabadde ayimba tubonga naawe kati gwoyina omwawula ono watubonga naffe waffe oba weeno kyekyokka naye nga tujja munyooma nti abantu tebasobola mumulonda kubanga basasula ogenda omulaba mukwano gwange mukyala Amelia kyambadde gwempa ekitiibwa kampeyini ze yazikolera Hildamani yeyayimbanga ani abadde tabaleeta Amelia kyambadde Hildamani yayimba ati si kipya nkugambye nti Senkubuge yavaayokko neyesimbawo yasookera ddala kuba pulezidenti nakiyiteekawo kati si kipya kati enjawulo yokka oyina ennyimba z'obadde oyimba nga zikwata ku muntu wa bulijjo oba oggoze kugenda kubba Museveni wakati waliwo n'abaagala ebitaano ebikola kampeyini nakozesako 15 ne wabaawo abantu ab'ensonga nga bwe mbadde nkugamba Bobi Wine okuva lwe yayimba oluyimba nga mukwano gwange tagambwako tugambire kwani message enyimba ze zonna zazayimba nga ziri touched ku muntu owa press conference akati ffe omanyi strategy zaawukana America esooka neekuba waggulu nekka ffe kakati tulina omugole ne waba taba misinde
ng'abadde ku mirimu egy'ebweru era asigala awulikika. Wali Misinde bayimba ki? Bagala kuseetwa sibijuka bulungi naye. Emisinde gyabadde wano ne tugenda Endejje. Kikiri kyenkugambye omuvubuka ayagalibwa. Mulabe ne Kajjansawo omuvubuka omusajja waliwo akola okwagalibwa sikute boda. Ate kati kyekugambye sokwegamba gwogamba ndi ku Bobi gwoliko nze kankubulire bayita babiri tusomeddwa okuyitawo Kajjansawo tusomeddwa okuyitawo naawuba oyo abantu ba love si yakaka. Nze nkugambye oli omusajja akola ebintu bingi omuwala n'agamba nti bannange omusajja angulidde kavitis, omusajja angulidde gundi yampa n'ATM card, yampa n'ATM gundi sente zijja mu DFCU kankite ngenze n'omusajja naye waliwo oli agamba nti nze mulya nnyama naye banki mulya nnyama ekiko oyogera naye omusajja osimutegeera yabaki laavu nejja eyo nno laavu yaliva Arua nga tetunagenda n'Arua atandikira Bugiri. kubanga ojja kujjukira Besigye atambula kizo bagana ku pepa kwali Yulika Kaguta Museveni atambula, Bobi Wine atambula, ngezaako okulaba nga nzijukira abayimbi. President Museveni alina abayimbi bangi adema muyimbira Paraso, Diane Wizo, Geoffrey Lutaya, Jose Chameleone, Ragadi, Kasini Kusasira, Juliana, Sofina Ntongo, Nantume, Bebe Kulu abesobola okujjukira. Kizza Besigye abadde ne Tubonga naawe, abadde ne Walukaga abadde bamuyimbira, Rule of Law eyasekwago yabadde ne Ssebaali nga yamuyimbira, Walukaga ne nga muyimbira, Fina Musanyazi nga muyimbira, Mulenyama naawe obadde n'ababo mezi gundi nzibeera kwa Balibali nga ntudde ebbali bannengera kampeni zitambula, ago badde olina Kitooke, Titi Mukwano gwo nnyo, Sitabwana Tolo. Ye Bobi Wine abayimbi bonna bamuyimbira, mwenkatana kugendayo nalaba ne Lutalo nga naye amuyimbira. Kati abayimbi bategedde kwa nkwogera ku muntu mwayogera nga manifesto, baba abayimbi bamanyi nti bayimbanga ne basikira abantu, kati bakitegedde nabo bakisobola okyekolera. Kati bonna baziba Hidamani bayimbanga banamba ne kutegeeza kyabanga ku manifesto bakitegedde naye nzikiriziganya naawe. Kakati ffe mu UID bwe twakimanya ne ttiimu yonna gy'ogambye eyo eya People Power DP Block buli Lwakuna nga tukulemberwa Kenneth Pokakande twataddewo emisomo abantu bamanye akadaala ekibadde tekiriiwo, ng'omuntu ajja kulaala omuyimbi n'akuba n'ajja n'ababuuzaako bana essaawa 12 ziweddeyo kandi etakkirizibwa kwogera. Kuli okwogera kwaffe okwabansambu Yusufu Sambu bayogeranga abasajja bagula awooli Lukwago ayogera Kazindaalo n'atuuyana najjayo akatambaala kino bibadde bifudde ng'abantu bo bakyusiza politics. Amasanyaze bwayimba kati ffe mu UID bwebadde ogamba nti twagala buli Lwakuna genda ku kitebe kya DP tufuna abasomesa ab'enjawulo nga nange mwendi okutendeka Medi, omuntu agende Kazindaalo ayogere ensonga ayimirire mu lumbe. Naye kati owulira abavubuka People Power, our power, Bobi Wine oye ng'avaayo baleeta omuyimbi ng'azinamu awaga ekinayijeeri gakkirira. Kati kyovola abantu wano olina n'abantu b'owadde omukisa myaka 2 toyinza muwa ssaawa emu yekka ateeka okubaako bamuwanga kivumbi kubanga tebatendekebwa. Wotamuteekako bakasiba nti ye kennyini tasobola. Kakati ffe mu UID ako k'obadde ogamba zino press conference kiguumaaza tuli mu fumbiro okutendeka abavubuka okuva mu university, okuva mu baki ab'emitendera tugende okujja Kazindaalo. Ayina abayimbi tubaagala kubanga nze kankubuulire Bobi Wine oyo omulabo ojjukira ku Asiya gwe Medi obadde naffe Asiya by election twagenda ne Bobi Wine Erugazi si wajjo era abadde yajja nga nyinza okukozesa ekigambo eky'Oluganda nga yeekulubeesiza ku bannabyabufuzi tabadde wala ate ab'ensonga abalwanirira omuntu wa bulijjo wabadde. Kyenvudde nkugamba nti n'abajja naye obusiraamu bukkiriza okutoola Asadu. Bw'ogitoola oba tokyali mbali oba n'ogenda okwejusa kubanga tetujja kusibirayo bantu bweru naye tujja kulondoola gwe tojja kujja
n'okubakubamu bintu bibiri timumpe ekifo ate mwekwasa Katoluwama abadde mu Kampala Central nga muntu wa DP era wano wenkubiriza abantu mugende mulabe emizannyo bannange ku Bati Balo baba kayimbira abo baani girimu okuyiga kunene abantu baffe tulaba gino emizannyo gy'Ekinigeria ebimu tubibuuka naye gino emizannyo egyaffe egy'olulimi kubanga egyo gye gitendekako obe munnabyabufuzi naye kakati bano bagenze okujja Medi nga bw'oleeta omuntu nti kati Medi wabejjanga ku muzeeyi nsambu oli gino n'oyimirira nga wali kati njagala ondeeteyo abavubuka abayinza okwogeranga mu kanku ng'omuwadde essaawa ate byaggwawo kati anti kakati tuzeeyo buli kintu kibeerako embeera yakyo obola baffe mu people power leediyo baggalangawo bagenda okuwummula bakyagalawo bamoses nkanje era kati okiraba nti ne mukulu b'ensi gyambenyeka bw'atatambula na Lukwago oba Kasiba nte aba Bwogu ne mwennyinaze Ingrid abavubuka tebasobola era bakubawo nnyimba oba tebataddeemu CD so kati n'olwekyo twagala tuzeewo ffe kino twakirabye naye nze siyinza kugamba nti omuyimbi tasobola nze si kyeŋŋambye anti waliwo abagamba nze nkugamba endaba y'ebintu nze nga ndaba birala nabigamba dda kyemudde nkugamba nti bano abadde bayimba ne baleeta abantu bategedde tebabaleetera abantu nabo kabeekwatiremu naye nkugamba ekyo gw'okyogerako ne Bobi Wine yangamba ekigambo nti baava kuno ne bagenda e Kenya abantu 3 ne bajja ne batandika okuyimba ebintu ne bayita kubeeri wamala ennyumba bazizimbye abayimbi nabo bwe bategedde nti be bamu abakola akalulu Medi bw'obanga gw'ontwalako bulijjo ate nga nze oŋŋamba nti ntwalako ate nze nkuvuga kati wakisegulira motoka yange nze naawerekera kakati gwe ayatujja mu kyalo kati atuzzaayo abayimbi bakitegedde ate nkulaze nti bano lwakuba nti ku luno bazze bangi ate bakiwulira mu nsi nti Liberia kyakola munnabyamizannyo jejeweya Katoluwamba ali wano Nairobi nawolaba ono gona wangu kakati onagamba kati abantu kye balina okugamba nti ono asobola obwalodi mmeera nga ali walinga yali waggulu abamulya nnyama abasajja yenjewulo yokka naye nze nkugambidde wano kuba abantu bagenda tuyita mu nkwawa ate nkugambye Medi tusobola okugula emmeeza miliyoni 3 gwotiro tugamba mulya nnyama waali nenninda omuyimbi paka saawa 5 naye oguze emmeeza nengula ne CD milioni 2 kakati ate abantu omutiikinga obwere butikinzi genda ku mamotoka g'abantu genda wo n'ennyimba zaabwe zezirimu genda eggulu genda wa kakati okumutiikinga it is easy kangende neerondere Bobi Wine wange tumuyita na jjajja luli Museveni nga n'abantu bagamba baana mwe mwagala kutuleetera bizibu ne Museveni kati eno generation temanyi na lutalo lweruweero tebimanyi n'okujjukira bajjukira ki twagala kulaba bintu biri mu nsi ndala kwebereramu kwendekeramu bye baagala kati naye luli abantu baali bakyabagamba olutalo lweruweero basemwogerere baana bange bamulya nnyama bakakande mwagala tuleetera ki omusajja baalya maliba abantu mumanyi ki omusajja gye yatujja eno generation tebimanyi muwala wange yaŋŋambye avudde nabisuusa naŋŋamba ebyeruweero bye biki ddadi yamanyi mazaalibwa ga kabaka ly'ebbino lyalaba mu kibuga kyawulira nankuuka kakati bw'omunyumiza ebyeruweero generation tebimanyi kyekyatulemesa naye nga luli Medi abantu twagenda eruweero Medi gwe wenyini watugamba nti eyo ewaffe tewayingirikika twayogera ku lumbe n'omugenzi mujuzi mukama amusaasire ng'abantu bagamba emmotoka twagirira mu kkubo nga batugoba twagenda mu kalulu ka Bulenda twaliwo obulenzi nze natandikiriza nenkubamu ku Pulezidenti Museveni endulu nevuga naye nga twagendayo batugamba eno teboogera ku ki Lord Mayor yava na Makka n'atusangayo kubanga bano abantu aboogera wano mu Chicago bakya Bulenda wanu abagamba ate onagamba oliko oli omukyala tubadde naye mu komiti kimala zino gundi za mwezi obugandaani gundi ezo yali ogu yasooka n'atuwa ekimotoka yali Makka twayogera naye nanga emotoka Mayor gitwale abasigadde bonna baatya netuyingira ntugenda kentebe wakawuma LFDC neddeeno mulya nnyama n'enzira eno kakati ebyo byotugamba nti lwaki temwatwala omusajja Medi yali ng'abantu bamulabanga daalingi nga Museveni lwanaayogera Medi kati bano boolaba bagamba nti
bamusanze mwami Museveni naye akwata ku gundi eno ku open roof ng'ayuga si olyo wammwe 45 botafire sibe bali tutambula mailo 5 wojja ekigere muno wakiza nomala okiteeka ebbali kati ono bano bamusangidde kati wetwagala kyovola batwagamba tukole comeback abaana tuli bagamba mukola DP block egenda kukola kyeyoyo eyoyo omulimu ogwayo gweguli ki Medina kukunnyonnyola ebimu ebigaana okukuuma akalulu biba candidate Medi buli woteeka candidate ebukoma nsimbi oba omaze okufuna agenda okukuuma akalulu nti buli wooli waliwo yaliwo kati omukisa guno tugukozese nga Bobi Wine atukulembedde ffenna tubeere emabega naye tetukuba naffe wabula tukoze tutya okutuuka ku oyo atweyungeko kubanga ebigambo bino byongerayo abaki abantu so nolwekyo mikwano gyange nebaza omukisa ogutuweebwa naye siyinza kuva wano nga salaamu ya kyanjo sigibayawadde